amasaza ga Bannayuganda okuli buweekula omusango bwa disitulikiti y'e Mubende n'ettundutundu lya Ssingo omuli disitulikiti y'e Kassanda era abantu 162 baakwatibwa Ebola nga 46 tebaasobola kulusomoka. We butuukidde olwaleero ng'ekirwadde kya Ebola mu disitulikiti zino kikendedde nga n'omuggalo ogwateekebwa ku disitulikiti zino ebbiri gwaggibwawo wiiki ewedde. Obwakabaka bwa Buganda nga buli wamu ne bannamikago ba UNDP wamu ne Ministry y'ebyobulamu balambudde era ne basaasira abantu abaakosebwa n'abaafiirwa abaabo okubagumya. Okulambula kuno kukulembeddwamu mmyuka ssooko wa Katikkiro Oweekitiibwa Professor Hajji Twaha Kawase Kigongo era bano basisinkanye abakugu okuva mu gavumenti eya wakati n'olukiiko olwakwasibwa obuvunaanyizibwa okulwanyisa Ebola ku disitulikiti. Bano babadde bakulembeddwamu RDC w'e Mubende Rosemary Byabashaija ne Ateke Kajirita avunaanyizibwa ku kulwanyisa ebibamba be bazizza Obwakabaka bwa Buganda olw'obubaka bw'omutanda eri abantu be okwekuuma ekirwadde kino. Kajirita agamba nti kikyali kizibu okukakasa abantu nti Mubende ne Kassanda ekirwadde kya Ebola kiweddemu mu kaseera kano n'asaba abantu okubeera abeegendereza. You must be looking for this virus. You must be hunting because we don't know how it happened. We don't know the first case of Ebola that really happened in Mubende. We don't know the interaction with the environment that really happened. When we don't have those answers, it means that we must sustain the surveillance and keep on working and moving and finding out so that we are not surprised. Sente wa district ye Mubende Michael Ntami Muhereza asabye omumyuka soko wa Katikkiro batunule mu nsonga y'okuzzaawo essomero lya Mutesa II University ettabye ly'ebuweekula. Mutesa wano lwa university yali yaandibwawo wano yaganibwa mu myezi egitatigeera era yatusigaza enyiike ku mutima nga bantu beekula ate banamulende olw'ensonga eyo era tusaba Motorozeko, you must have the way for me. Quango, we have to make Banera Balambu Denedwali de Kureria Mubende, awabadde wajjanjabirwa abalwadde ba Ebola. Wano Dr. Daniel Byabayize okuva mu Ministry y'ebyobulamu wasinzidde ne yeebaza Obwakabaka okubayambako mu kaseera akabadde akazibu. Obwakabaka bwa Buganda, kati kabaka ow'ebweru kati kiri obw'oyogera. Nomala okufulumya eddoboozi nti kino kye kigenda mu maaso abantu bakkiriza ky'ogamba tetuli bakugu okujjanjaba naye nga bonootwala ensolo ku mazzi enywe yo we batekkiriza kunywa evaayo nyo tekiruma nkweyanziza nnyo okukulembeza obulungi. Abakulu bano era balambudde ebifo eby'enjawulo omubaddekereza ya Our Lady of Fatuma embuga y'essaza lya Buweekula gye basisinkanidde abaami b'eggombolola n'asaasira abantu bonna abaakosebwa ekirwadde kya Ebola. Abafuddwa ekirwadde kino n'abafiiriddwako ab'enganda n'emikwano gyabwe ate naddala abasawo abaafa tusaba Omukama Katonda abeere wa kisa ng'alamula emyoyo gyabwe. Ono mu ngeri y'emu yeebazizza abasawo abakola omulimu ogw'ettendo eri obulamu bwa Bannayuganda. Naye kitutte obuvunaanyizibwa bw'abakulembeze n'abantu ba Ssaabasajja Kabaka okwewaayo ne balwanyisa ekirwadde kino. Awo nno era wenneebaliriza ddala ne minisitule ya gavumenti eya wakati ey'ebyobulamu ne gavumenti yennyini. Katikkiro asabye abantu abaliraanye abantu abaawona ekirwadde kino obutabasosola. Era mbakubira omulanga abantu abo olutabasonga munnwe mubabudeebude kubanga bazira baffe tufunamu ekyokuyiga. Doreen Nakagiri ne Enoch Tumusiime BBS Telefina Ageesigika. Otyo alipota ekitongole kya Amerika.